Wabaddewo okuwanyisiganya ebisongovu n'okwesonga mwennwe wakati w'abawagizi w'abaavuganya mu kamyufu ka NRM mu kitundu kye Rushenyi mu disitulikiti y'Entungamo. Abavuganya nakati abakyali mu mbiranye ye minisita omubeezi ow'abakozi Mwesigwa Rukutana n'eyaliko omubaka wa paliyamenti Naume Kabashalira. Bano babadde bazze ku kitebe ky'ebyokulonda mu NRM e Kyaddondo mu Kampala okulungamizibwa ku byava mu kulonda kwa kamyufu mu kitundu kino oluvannyuma lw'enjuyi zombi obutamatira. Kitegeerekese nga okulonda kw'Enyakahita okwaggweera mu bikonde n'ensambaggere wakati w'abawagizi b'enjuyi zombi kwe kukyasibya okusalawo eggoye olw'ekitundu kino obutaba na foomu ziraga byava mu kulonda. Give us the declaration form and we base on it. Based on that, Matthew, you have the reason and I was there. So where did you hatch those rats from? You have no declaration form. Now, can you control your people or they go home? Because you have come to my desk and you are saying you already declared. So why are we wasting time? Okuwanyisiganya ebigambo kweyongedde wakati w'abawagizi ba Naume Kabashalira n'akulira ebyokulonda mu NRM Dr. Tango Doi. Ono atuuse n'okuwera nga bw'abadde agenda okulangirira omuwanguzi nga tazzeemu kwebuuza ku muntu yenna. In fact, I called you for national justice. Now, to talk to you and we talk. Otherwise, I would have said, I've announced the results. You want me to do that, sir? Now? You want me to do it? Let me announce the results. No, Mr. Chairman, let's proceed. I'm announcing the winner. Mr. Chairman, where's the microphone? You want me to do it? To show you that I can? I can do it. Because I have the results. I have the results. I invited you and you're killing our time. Bano bakkakkanye wabula bw'abadde aggalawo olukiiko n'ayongera okubasanula bw'ategeezezza nti Minisita Rukutana y'akyakulembedde ekiwadde abawagizi ba Rukutana essanyu. I'm only going to declare to announce the winner after 2 days. For now, the winner, the leading candidate remained Honorable Rukutana. Your talk is causing confusion. Your talk. If you say declaring is in 2 days, you wait for 2 days. But your talk of saying leading is causing confusion. We have someone leading with 20 votes, but we have not declared the winner because there was hullabaloo about Nyakahita. Tango Doi yagamba nti yeetaaga ennaku bbiri anoonyereze ku byaliwo ku kyalo Nyakahita n'oluvannyuma alangirire omuwanguzi. Myself 2 days to investigate the problem and I'll declare the winner on notice. I'll not declare by calling you here. I'll use the radios and you'll get the winner. Twogeddeko n'enjuyi zombi ng'olukungaana luwedde naye nga buli omu obuzibu abuza wa munne. The returning officer at the district is a corrupt lady. She had connived with the Rukutanas, and for her she had the DLR form with those people manufactured. Yeah. Now we asked the office which had DLR forms. This is Tango Doi's office. They did not have that DLR form. Showing and also confirming what we protested, that very polling station did not vote. The one village where there is contention so far, they voted, they counted, they began chaos because they had lost. They had hopes of winning in that village, but they lost. Tango Doi yabadde attunkana aba Rushenyi ate ng'eyiganga ku kitebe kya NRM. Naye waliyo ekibinja ky'abatali bamativu n'ebyava mu kulangirira abawangudde okukwatira ekibiina bbendera y'obwa kansala abeekalakaasa. Nasinza akalulu kange bulungi bakabeda bakagabira Asumani da Basada. So kyenteidi oba bananze ki oba bananze bwavu ekyabaire mu Taling Center kyabairenga wakati ya Yazidi kukubagananga bwamane Yasini nga bali kukamandinga bwa Haji Dabasada baayetesa n'abaana kayira balondeisa bataako kayira empapula edindi baadiirukiza omu so NRM bagitweta misa. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.